Olusiisira olujjumbiddwa abantu ba bulijjo wabula kumpi bonna abalwetabyemu okwemulugunya kwabwe kubadde kwetooloolera ku nsonga za ttaka era basabye kkooti eno ebayambe. Olunwe basinze ku lusonga mu bakulembeze omuli ba RDC ebitongole ebikuumaddembe ne bannamateeka be bagamba nti basinze okukumpanya ettaka lyabwe. Nagenda mu kkooti kufunayo wenkanya mpufunye moja kwenye miaka 10 kati RDC akawanana abantu be RDC mukamwana ngire muwagewa nsaba omutegerezeyo nongere mpabeyo bwanansinga apaleka bwana batansinze bapita kalya. Ngenda okubagambako nti bannange ebintu byaffe mu bituwe nga bambuzaabuza bwe naggulawo omusango ne ngenda mu kkooti eruweero looya wange efayiro yagibikkako naguno gwaka naggulawo omwezi gwa 7 naguno gwaka takola ki tandagangako bitambula. Wabula Ssaabalamuzi Alfonso Winyiddolo bawabudde okwettanira enkola y'okugonjoola emisango nga bayita mu kuteesaganya kiyite alternative dispute resolution mechanism. We know what the principals seek, we know what they desire, but we also know that many times they do not know how what they desire or what they seek can be attained. Minisita w'ensonga za ssemateeka Norbert Mao akyomedde ebitongole ebikuumaddembe ebiwa obukuumi abantu abagobaganya bannaabwe ku ttaka. Police officers are supervising evictions at midnight. If you are doing the right thing, why would you carry out evictions at night? Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.